Akakofira ko ketagisa. Oye, nada maya kofira isi maya kaka na Ndege je provoke. Akakofira. Kati isi malinda ngo. Otusiza wana basajja banene abama ekofira. Otadde kofira. Nabagambe. Sima twinenge twina akola kana yonna. Buli muntu ali very independent kayimumanyi. Kati muganda wange dola ali uwezao dola yangambye mbalete ne Richmond nangamba abantu abo balete muganda wange abe Canada awo corona yatusibenze leka twandibadde London bala malowozi tujja chikola very soon ne bangambye balete buli weekend eri mwesonga mwebuti era bye tugenda sokerako nange ningamba kambalete ekintu kino tuberenga tukimala okitegeera nze nengamba kandi presenting party okitegeera naye bwe tuba tuli eno nekayi toyambala mukofiira olwo tutulina ebibire mutuli bannange ocean kwegamba kati baganda bange kyetugendako tugenda discussing ensonga kintu kikulu twagala kuvuma tetwagala kuvoola nedda wano tuli tusonjola ensonga omuntu wano toli musana eno linajjeera okiwulira abantu era natumiza kaye ninga kaye bwe bamutadde omukomiiwo tumuleete ajja ndabeko tusisinkanye Faruku endagaano yaffe paati tuna yajja kujjako ewaffe ategeere nti neeri nayo yagamba alina olubiri kati era abatulaba nzize njagala okulamusa ku baganda baffe bonna ab'e Canada America banaye tujja kujja tubakuba live nga tuli awo Canada awo Bungereza Richmond bannaye mu America mwenna tuzze leero okuddako okujjuza zirenge sote tuzze n'omukulu bagufudde mulimu nagufudde ekyo nagufudde naye kyekyo yenzo blog webbe Faruku okiwulira Faruku rwanda pages nakulabye katutandike nindako ekyo zikiriza ogenda tema topic njagala muwa respect nze nagamba nze mpa respect where it is due ekyokufula omuntu njagala owenga ye credit nga woolaba nga wetugamba nti musajja wono Bob Wine yajja abayimbi okutegeera nti no bamaanyi awo tukkanyiza kubanga wadde tubamu nze nagambanga nti omusajja era wali abaolinde katugenda kukola bwe tuti tugenda tematema ensonga njagala tuzive kumukumu abantu bazitegeere tusooke ensonga zezaka tugenda tutandikira ku zizo ez'ettaka omusajja agamba wagira eka 5 ku 10 muzika ekyo kimenyawo tukwate ku mukabya legend waffe akaaba yafulumidde mawulire ayagala laba muzeeyi bwe tuvaawo Bobi Wine ayagala akawumbi trillion bannayuganda abaavu ate mwayagala akawumbi za campaign oyanoonya Zimbabwe bajamuwa abadde yeezooba neni ne anti lususu so mbadde njagala tutandikire ku nsonga za kaye wagamba omusajja agulubana nakataka tatambulangako nange neŋŋamba kamukuleetere ebintu bino tubijjewo ebintu bya kaye wabirabyo ebintu bya kaye nabirabye nagenda nefuna audios nga womanyi tuli mu global network abantu bakyusa amaloboozi g'abakaye mangu abantu bagawukola sige galinga agange angamba kayakayanira 5 ku 10 simanyi balina omwale nemabega gwabadde asima ekitegeera tebalina myala gy'amayinza neŋŋamba kaye asiiba ayogera kawumbi 5 ku 10 ajagaza ki neŋŋamba kaye baneetalinya ku nnyonyi naye twala omukisa guno okujjawo ekyobutalinya ku nnyonyi pasipoti agirese yali Juba ngaaga 2 okiwulira yali nemwaza ate ekyokulinnya ennyonyi kyo kikoze eki ennyonyi ya East Africa oba
yalika Juba nga abiri nga corona tadda. Ekizibu kyali kyakulinnya nnyonnyo bagenda. Tati nagamba tatambulangako. Aleta passport ye, bujulizi we buli yali Juba. Eddakiika za kyamala yaffe kyasiri. Alina Juba ebyapa byetisse nanga esewo isima. Badde nkanira ika ninga eruwero waliyo ika. Nate mumbuli abantu sitambula. Nawe ensonga eyo sanyusa nnyo abakayenga bamutadde n'akomawo saati zonna ziriko obupesa yategedda jeno wange ekitegeero nti byakubeera decent tuwe ensonga era mu kusanyuka okungi n'omumenya we baddewo n'ensalawo tutte omanye omuntu bamuta okwagaliza ekkomera kibi kati bwe bakuta bakunaaza buzambu nno ekkomera we nga oba bayita buzo oba ki odde mu mbeera yaki tusazeewo tuleete olusaniya olw'embuzi tukulisekaye luweero. Kakati nga tetunavaawo gwe olinga representinga abaana baganda baffe bankuba kyeyo obaddeyoko baganda baffe bano basindika ssente mu bantu nga bakaye abaffe okitegera sente ne zibula abantu abo njagala abantu ababeebweru njagala nammwe ate mubeeko ebintu bye muyiga omuntu obeeko obubaka bw'omuwa ng'ate tomusindiikiriza omanyi n'abeebweru basindiikiriza aleeta ebintu mu revenue ng'amanyi isima sikola muki mu revenue naye n'atandika okugamba naye nawe gendayo obeera n'obuki omuntu n'omusindikiza n'agenda mitu byatakola ki byatamanyi ate ne muweereza essente omuntu n'akunnyonnyola ekiri ku ground Uganda si Europe omuntu oba mutume mu revenue n'agamba nawe nawadde kintu kyeki kidogo tokayana kuba bwekito kikola ki bwe kitambula so kati olusiba butakkaanya naye omuntu waba ate yeesize n'akkolera ate tomujwetekako biki birala kuba n'abeebweru mujweteka kuba omanyi olina ability ewaayo buno busente obutono omuntu bamukole ki bamukwata oba omuswaze naye ng'ate ekituufu ayinza batakubbye ayinza batakubbye ng'akunyonyodde kiki nga kaye wagenda otulaga oba ddala anyonyola kiki kituufu kati walaba kaye anyonyola kituufu ate naawe weebweru siyinza kudifendinga mbasa kudifendinga kubanga waliyo ate bo n'agaana okumatira kye bamugambye n'akozesa emikono emirala ate aswaza oli gwe yasooka okukola ki ate wabanga kaye ddala alimba teyandisuze olunaku luki lumu era empapula zazirina wano ki kaye guno omulimu gwe twatandika ogw'okwogera eri abantu wallahi kikwetagisa okuba authentic kuba abantu kasita bazuula nti olimu amakoona mubawuliddeko ng'abantu bakola ki bakudduka ffe tuli bantu bali open nze mbadde naffe omuntu yabba esseemu yange abbye abantu obukadde nga bumeka busatu naye nga nanga era katumuliko kuba obeera mu public eye nga we tuli nga twogera everyday oba ku scrutiny nze nyinza okubba mu temitwalo ebiri buli muntu agaye muli baavu simanyi muli babbeega biki naye olaba agamba bbeega yenna akoze embugubugu zimuguddemu alina emyaka 2 ali kuffe ekiwulira kati n'olwensonga eyo nsigala mu position egamba bwe nti gwali ebweru aweereza essente omuntu e Uganda bwakwesiga nakkolera ekituufu appreciate naawe ali e Uganda muntu wakuweereza essente eyo ekyeyo kola ekyo kyosobola kyotosobola ekikole ki kiveeko lwaki abakuba ekyeyo kuba gwe wabeerayo sibuzo eyo nkikubuuza lwaki abakuba ekyeyo tebeesiga famire zaabwe teri mubbinga famire memba ng'oli ku kyeyo bakonayivinga boona bamaama ba anko bakonayivinga gwe tokyolina otegera mu life maama omukazi bw'azaala abaana 3 abasatu ne bagenda ebweru omu n'alemera wano nga yewaki eyo mwabali ebweru mwe mukolera ono kuba ye maama tayinza kusimpatazinga nammwe abateredde ye bwegendera famire zonna zibamu abavubuka abayaye nga yalemera kuno naye ng'avuga benzi yabeera mu mabaala gwolaba buli wamu naye nga abamuprovidinga bebweru kubanga mwe mutuuka ebweru mugamba maama katukuweze muwa maama zaawalina eki eddenzi oba eriwala ekiwulire yes famire nezikoowa abantu tovolaba abasegenya wagamba njagala gula boda bafaani bagigula naye nga bagiguza owo mugagigulire muganda tagigula kubanga segenya balaba kuwaaka gwakola ki bano bakaye babawe sente abantu ffe because balaba byokola ki abantu bakoowa famire bazimanyi bulaza bwe gusigala wano na famire gyemmanyi omusajja yajjayo looni ebweru n'azimba apartment wano ewa e Uganda naye ng'atuma maama neki ne bulaza ebweru looni netandika omutuulamu ennyumba nezimalamu emyaka najja nabagamba naye kakati akasente kazeeko munyambe nsasule ku
ku mabanja nga tezijja omusajja ngagamba ni mama muzala ngagamba mama amuzala wage omuvuka ne yecha wanaga mama blaza wange ave kunjo mayi mama kye yamuddamu yamugamba sebe nyumba zammwe mwembi kuba oli yamala obudde nga azizimba nga gwoliwa bw'obozaagala mwino zaawuzaamu waki omuvubuka yava wano nadda ebweru wallahi ng'omusanga ku cupa ya vodika agamba Isima ndeka ebweru waliyo abantu ng'akugamba Isima ndeka ku bya famire mwe ne mudde nogamba Isima simanyi tozimba nina obuvunanyizibwa n'ennyumba nze ku kitono ku nze kuba waliwo abantu bojja ngo yamba famire bikizibu kya miliyoni 1.83 omwezi gwokka nolaba ng'oli mbukadde nga 6 yes wano abafamire si zonna naye nga famire zatandika okukonaivinga abaana bakadaama ayimirizaawo ogenda owulya bulaza we yennyini yamubbe ki esente yeyo peyini eriwo abantu teri muntu weebwe lugambe bw'ona ogenda buli mu famire ojja ssanga omuntu alina baganda be bana naye nga bakolagana nabo balala nnyo yes kaye ensonga za alisi zino bade njagala tuzimalire leero tugenda zimala ate njagala okusiima abantu nino balaga ettaka balaga ettaka liri lyewagula eyambule kikondo ku kikondo mukulu Isima ayina wasembeza wanyumidde nnyo nsobola okukerabira naye kankukooneko mubba abebweru kankukooneko kyayogedde kwa kikulu abantu b'ebweru beetamwa famire abasinga kyova olaba ono Alice gwe tugenda okwogerako omulokole taata we nga bishop yagamba nti towa endagaano taata wange taata we bishop taata we bamuvuga okuva emayugo bwe bati mmotoka nga alese miliyoni ezo nemugamba ye nangamba towa taata wange endagaano gisigaze kakati naye nga mulokole taata we bishop era ekinewunyisa ku ndagaano eno gye nakuwako genda giraga abantu taata we wuuno wandera asayininga nze nagisigaza omusango bakunaana ati wuliriza sente yasindikiranga taata we kati taata we tutuuka wali mu kusasula kuba bali tabamanyi nga mutabani kwata gwabazikwasa bali ekyo sikyegaana kakati naye omusango banvunaana receiving money by false pretense false pretense mbu okuva nabuzabuza taata we naye taata we ku ndagaano aliko omukono asayininga bishop wewuunya wawana weerosi gye wabadde weerosi yakugambye seegaana sigwe wabadde weerosi gwe wamubuuziza nti eno sitampu ntuufu n'agamba ntuufu bye bino era nze kinneewunyisa abalokola abamu tugenda kutandika okubeeraliikirira bayingiramu basitaani naye ndagaano eno kati tubadde tuli awo leero bansindikidde omulokole nalomba abeera eyuka kuba bano Bayisima abeera Bulaaya tuba tumanyi nti bategeerako cox tusinga bensi bagiraba mangu nga tetunnagibalaba afunye balooya atadde ebbaluwa ku social media intention to sue cause no problem nze nsasula wabalaba nalina balooya nga musanvu people power yasindika NRM yasindika trade union yasindika no problem tebalina nabyakukola bawolereza wisdom kati tujja genda mu kooti bansasule naye nga teri yeegaana banayinitaka baabano naye anyway naye kati ekyo nga tumalirize kyalisi tuddire ddala ekyalisi twabaddeyo ettaka omusajja agamba ekazaali 5 ku kikumi kanso actually nga kirina lindako Isima yagamba bannanga abatulaba leero ndi mukakamu Isima ngambye nzize mu saati eno nazze crime katero yangambye nzigire mu saati Isima byategeera kati biri ebyaffe ebyabagagga nti omugagga talina nnyambala ye tabitegeera kakati nangamba omanyi tuyambala esaati leero nande ngenda kusiba ettaayi Isima ye byategeera kati kwekunda nedda anti nagamba ono mwana okkirira ye buwaati eri buwaati nze misaaki webakoma ettaka ly'effamire ate eryaffe we liri kakati ffe twajjangayo era kitoogo paati naye misaaki waba yasemba ku kitoogo ng'oli mabega wa misaaki kitegeeza oli siri mabega wa misaaki tuli ku luguudo naye misaaki obeerako kuko ku ttaka libeerako swampe weliba werinze sirirambula nze siri ku kitoogo misaaki talina naye Isima wagambye gonze ali ku kitoogo misaaki
wakoma kaiwa nebwe wuliriza kala no siri muganda nnyo nze ndi ku luguudo olwo era nze singa omwana yangambye luno oluguudo mu kusooka sandibuze bali ebuwaata nze talindambuzanga wabula kyemmanyi ku misat y'omu ku bayimbi abagagga e Uganda kakati wulira kana akantu Isima mulaba wano ng'ayambadde lindako aba ayambadde kaadi zaffe ez'NRM z'obuzava ffe twambala kaadi za UN zino UN naliko buli mwaka ngenda mu UN kuliko kaye Gideon anti amannya gaba asatu ne balondamu ge bakuba ku kaadi si gonna lino Gideon nalifuna mu P7 nga bangamba toyina ku shanne mu gebye Uganda tebabitegeera kakati munange yayisima tofaayo nze kati yayambala NRM nze nzijja eno mu Australia mu Commonwealth ndozo galaba ka isima aleta za movement za yero oba kala ya yero kagamba nekasane waliwe ya yero anti buliriza eno nga ndi mu UN nchikiridde Uganda buli mwaka ngenda mu UN eno Commonwealth mpakira njagala nnyo netball anenda corona sora genda bulaya corona era sikwagira kuddayo njagala nnyo netball bwe bali bagenda okujja nenga kangende bawagire ne tugenda babuzido mu yambala yo mudali omulala ati nijja eno omanyi tuzima nasazeo crime cartel nasazeo eno zempya kuga zino tuzimala obutabu tubusuula busuusi eno passport empya nzija yangambye visa ya Juba era gye bansookera naddala kubanga nze ogenda Juba nanyanyezi uliriza ya Juba erwa very good ya Juba twagala nze wemba ngende Juba ya Juba bannange yino wemba ngenda yino sebo nze Juba Uganda bagende Juba woba ne visa nishitegezo sola n'okulinnya ennyo nze sigenda mu sigendera mu basi tumenyewe ya Juba kati ntandise ku visa zitegereka oba bino byawa tutandiseeko kuze Itale waliwo omusajja omu yagamba nti ye mutuze wa Itale Brian White tutandise America namugaja tujje twogeremuko ku Itale omusajja yannewuunya tujja zino za India fe tugenda kulambula situ uliriza fe baba tucheki nga tugenda malwaliro gammwe ge mulago simanya sasula tugenda ku check up every year India good nakafana njozo kalaba tujja eno Norway isebo Germany Norway because ebija tujja zizo ate ya 92 totabujuli 90 no bino bichi 706 obi 18 obi cha sigaba visa tujja sokolindeko eno Republic of Ecuador tugenda ko mu South America okulya Edikenzo yali aloza ikaya agenda yo pe tugenda yo kuchakala Republic of Ecuador tugenda ko Brazil uliriza fe tugenda kulambula Israel ne tugenda Nairobi ne batuwa ko visa ne tugenda kulambula Yesu jiyali kwagamba ku butabo kwagamba ntuleta nebirala waliwo ensezi zitagaba visa eno ya Australia bakuwera ddala isimo bena agimanyi luba lupapula ojaba bakwa which papula kwagamba naye dozolo tutambula bweno kakati eno babyawo wabino government ya Uganda ngenda nga delegate mu UN zizino convocation kagaba ebyokutambula isima kimenyeewo omanyi isima obonja okwogera nayo jja n'obujulizi kubanga wotojja na bujulizi oba otusokokomba omusajja yali akuwayiriza nina kakati bangambye tugenze ku byapa omanyi ffe wenagamba nali ntambula era kyovola newunya bano babobwe tugenda bogerako ne bakamiliyoni ffe twatambuliraga musini yattuwe nagenda kuviza America ne banyima ndinako asabiri mu mwenda ne banyima omusajja nangamba ulira nzijja nangamba nedda abo baganda nawe bebatagatta ne bangamba wisdom linyisa mu bimanyi tetujja kulimba oyina okuba ebiseera ebyo leta yo ku certificate linyisa ku myaka tusobola kugenda ku embassy ya America ng'ogamba nti oli wa myaka 18 ne tulinyisa era nze kuva olwo emyaka tegiddanga mabega nayongeramu emyaka egyo kakati nzijja kakati katudde wano fe abalina ku ttaka buliriza tusooke ku byapa bannange obuzido bannange luwere erimu Museveni yalwanira obugundi naawe mulabaka bakayebuzido amanya mugalaba tuli Kampala Lubaga Mawokota erinya lyo ngataliriko yigwe nego musajja gwe mugambe nti erinnya olirabye
kinono Katero kino waleesa ate olugino naawe nadde saagala oleeta olugino tukwate photocopy ate ebyapa byolugino tebabitambula nabyo yisima olina mulaga tuli ku byapa tuli ku byapa tuli ku byapa photocopy no byetegereza soko kwate wano nasi atano kumeka nenda kisoboka tulina nebyetu kati erino okkiriraawo byewaguze ebweru liriwa olese ebyapa bya famire byonna gyange nedda bano mikwano gyange nedda eryange liri wali abo kati tuzze ku bwakabaka bwa Buganda tuwa obusuulu kati kabaka wagamba twewandise ku ttaka lye liri e Kampala olaba sebo taata nina fayiro na kwegamba zino ate endagaano kwegamba ekituufu bino byonna byapa zino kati tewabyetta olina ku byapa kati ekyo kagamba tuvuddeyo tutya bannanga abatulaba tetuze omanyi nalaba Century Man MC Anion Katsi mweyitira Century Man omusajja oyo yavaayo n'alaga wali poloti simanya bitya ne tukawaayo kitaffe tulina mulabirako Century Man MC Katsi yatulaga example n'ateekawo president omuntu kwata simanya endagaano kuva ku social media kati naye oba ojjewaisima labayo n'obusuulu bwa Buganda neewuzidde omwasasula gwe sooka olabe ekwata ku busuulu bwa Buganda kati etuvuddeyo kati tudde ku gundi ekyokuzimba ennyumba kikulu ku saidi yo Kayenga ali wano ngamba nti Europe atekamu $1,000 Kaye tabimanyeeko kati amanyi kiriwo ekiriwo Kaye yagenda n'agamba abo bayisima bagenze weeru okiwulira ne bakomawo bakaddiye bakoze eki basiraaje ne muga abantu abo boyinza okugamba ebyo ye muntu eyesanga mu nsinga ttake fenaffe katwambale nga yisima munnange lwaki agulu b'omugongo okiwulira n'afiibaana nze wemba nagenda e Sweden mu 2009 empapula z'ebweru empapula today ogula empapula za Sweden wetaaga omutwalo gumu kitundu ogwa pound owulira sebo wulira azija gumu n'ekitundu ogwaki ogwa pound kati mu 2009 okuyingira mu Europe mu Sweden byonna ebyo byankositinganga pound 8 kati Kaye kyalina otutegeera eyo bese ekwata ku bantu abali katugeza Abu Dhabi Oman, Turkey, Saudi Arabia, Afghanistan. Naye first achievement yonna yoterijjangako bagiyita mobility to do what? To move. Era omuntu wofuna eyo ne mu Europe abantu babeera nga bali gye bali mu America bagenda dda myaka aga ne UK nga mugagga n'ebizimbe wanaakola ki ayina naye ng'alinda ekintu eki nedda kuba certified nti oli mu Ngereza oli mu America oli mu Sweden oli mu Germany oli mu Faransa eyo ne bofuna empapula today balina bakucelebratinga kuba akasengejjaako tekawanko kangu sekyo wakikola ekyo tukikoze with the quickest ate ne tutuuka mu nsi ezo ne tusomeramu ezo ennimi mwe bakolera ne tubeera ba expert njagala okutegeeza nti bw'osanga omwana akola mu UK nga yasomerayo advantage ojja muwa naye omuntu asoma mu Luswidi mu Lugermany mu Lunorwe nga wagenda oli mukulu n'ofuna profession ekyo nakyo kiki kintu kikulu akati nze mu Sweden siberangako nti oba ndi ku care of okuba ku care of otuuka e UK nga wolaba ino apartment yange nyinza okupangisayo omuntu eri ate bakupangisa nti n'atakuwa naki address kati olaba omuntu ali ku luggi ng'ebbaluwa yeriko nti Kaye Wisdom care of Sakozi kitegeeza Sakozi yenna nnyini ki kati nze isima okuva kkoni we yantwala oyo akola black and white nabeerako ku care of myaka eki siddanga mubeera ku care of ne wano wendi e Uganda ennyumba eyange Sweden locked sinti ninamu omupangisa biru njisasula kuva wano okyasasula ate kati nikole ntya nina bills
nzisasulira wano. So bannayuganda tebamanyi nti olina bezi zo. Bagamba nti isima okola ki bakaye bano ne bagamba nti kituufu naye kati bakyolina nina bingi nnyo. First of all wuliriza nze omwezi gumu gwe guti biru zange eza renti zonna ziringa milioni 7. Yes, kubanga student ennyumba yange ensibe kyolina osooka okukakasa nti locked ndi Uganda under lockdown. Ate kaya alina okunjagala nnyo banampa ne credit. Why? Mobility dynamic zenina nti ndi lockdown sajja nti nze kukola kuba ku TV. Ndi locked ti ekisaawe kiti Kigali naye ninga alina omulimu e Uganda. Eyo kitegedde nti you have the ndi mukadde naye nina ability esinga n'abavubuka kubanga omusajja abadde Abidjan mumuwulidde Abidjan nga tebamukyaza wadde ku TV naye nze zensiibako ndi ereste ndi mugumu biru zinkola ki kakati ekyo kuba nti okuzimba kintu kya kabi nnyo. Nze ebintu ebyo ebyamataka ne kaye njagala mutegeeze nti fortunately banzaala omwana omu okitegeera kati ebyamataka byo nina nga banneegayirira ngende nga kole ki ngalabe n'okuzimba nja kuzimba kituufu oba tolina kati nyumba mu Uganda si kintu kiki kirungi naye si measure yakuba buki bulungi kubanga nkugamba 70% of Ugandans live in the villages. They are no apartments. Bonna balina amaki amayumba naye is it a leverage of kubeera bulungi? Kakati tukomewa nti omuntu ali ekisoga omuntu ali ekikwayi bonna balina ki amayumba naye era gye bava ekikwayi ne tubajjanjaba ne tubateeka buli kimu n'omugole kubanga kyo kyalina yes okubeera ne soda kirungi but it's not a measure. Oyinza okunsanga nga ndi mukola company okitegeera nga ndi mukola company ng'ennyumba is another option kubanga company yange wemala oyitamu ennyumba is just tukomewo jangu kakati tuli era tugenda kubayo tugende ku nsonga ndala leero twaziwulidde Abaganda omanyi kati ffe gye twava okutegeera oba civilization twagipimira nnyo ku Baganda bagamba akeezimbira tekaba katya kakati mukulisima kye musaba kimu osooka oyimirizeemukko byoyimirizaamuko n'ositula kale omusingi kubanga olaba abantu ba wano obobeera mu community kati ng'aba Uganda bwentegera omanyi otuuloka mu bantu abamu entegera yaabwe naddo bw'ositula omusingi n'ogulekawo emyaka 2 nze nyina ennyumba gyenzimba gyenjaga okubeeramu yakomawa kati mwaka gumu mulamba because abantu baffe we balaba kubanga kati ono Isima tumwetaaga ono omusajja alina amagezi tumwetaagira ddala naye Abannayuganda be tukoleramu bw'atandika okugamba ntino ye omusajja oyo asula ye bitya at least kitegeerekeka waayogera kino osegedde kubanga kagamba ogende Abaganda bagamba bati ogende Bulyamba our people here in Africa kyebategeera womalira omunnyonnyola by'omunnyonnyodde tajja bikola ki bitegeera ekyo kimu. Ekyokubiri kituufu kyayogereddeko abantu b'omukyalo leverage nti balina amaka ne baba bubi kakati oba olaba nsaba Isima fe atwebaze ti naye olaba Wisdom alina amaka nze bampita mu lockdown simanyi okukima bukye ogenda ekafeeka ngenda okutuuka seetikka na buwunga nabagamba bane nakula sirya buwunga omwana wange tasobola kulya bijjaja for 2 days akwebaze ku Isima aneebaze bw'ati nti tulina mu Uganda abantu ngaba Wisdom tusobola okuba tuli batono nti asobola okubeera ewaka omwaka mulamba nga takola tayingiza naye nga ali akola ki kati ng'ate baazimba ennyumba naye nga tekiri bali bagezezaako b'omukyalo nga bali bubi ate bino byenkulaze era abatulaba Baganda bange muleme kugamba bino byetwogerako bino byetwogerako tubikola kusoomooza. Nze Mike Mukula yantwalako eWessoroti mu 2007 nga Queen wa Bungereza azze wano naŋŋamba ekintu namugamba wakola otya okuzimbagana amaka naŋŋamba bw'ati obeerawa ne mugati nali mbeera naŋŋamba start slowly bw'obanga ogula togula ettaka
ati tandika okugula ettaka erimu obuyumba kubanga okugula ettaka kirala okuba n'ettaka kirala n'okuzimba kirala kati mbadde musaba mukulu Isima n'amataka naye amataka okuteekawo bulooka ozimba kirala isejjane kakati mbadde nkusaba Isima tujjule mu bano bannayuganda ng'ojjudde tundako 15 otandika omusingi kyebaddensi okay kale wayiika kubanga kati nze bino byendeese bino ebyapa byayiika zino endagaano z'obukampu bane tujja bizza kati josi mbadde njaga tubeebwe tuti nsaba baganda bange mwenna abali mu Uganda abali e Bulaaya bw'obanga ogula Isima alina ekintu kyayogeddeko kati olaba nze ngeza nnyo ono omwana insidensi ye eyaguddewo eyo Bulaaya yes fetwosizi waliwo omwana ali mu Dublin namugamba nti simulabangako namugulya amaka malamba kubanga kati fe tutya okulya ssente z'abantu tutya omuwala yagambye nti ngenda kujjayo gundi simanyi naye ng'omuwala agamba ono Alice Nalomba omwana we nze namusalira ekifo kutayibba mbadde naye emyaka egi naye nga simumanyi so njagala kumaliriza okugamba Isima afune ennyumba by the way era waatazimba ajja kuba Isima Mijagulo kubanga anti community wogenda e Bulaaya kiba kirala wojja Uganda bagamba omusajja yatya yalina amakaage Isima alina obusobozi obukikola kyobola kubanga tumwetaaga ono omusajja kubanga bano abannayuganda ne waba President Museveni bategeera ekyo wabategeera kulya muwogo nze nagamba abantu betuvaamu abalaalo bakulira eri mu gundi mu nkoola bw'oba oyogera nabo era Isima yagamba nakyo kankiddemu linako kasoka ekiddemu tankyukiramu gwe kankubuulye President Museveni ye katongole buli muntu yenna yajja mu Buganda bamukolako emikolo waliwo ono ani osobola n'okusanga n'emabirizi oyo nga si Muganda omululi Mukasa nayo Museveni yatugamba nali mmanyi bano abasajja baganda bamululi Mukasa tugenda okizuula kati kakati naffe tuli baana ba Ssaabasajja Kabaka eyo tukitegedde Isima afune azimbe mu mataka ge zimba mu mataka go Isima tukwetaaga oli mujjuvu baana abasajja baleme kujjira naye ne mugamba nti ekyo kituufu kyagambye era omanyi Bulaaya akonsuminga kino kyoyogera ate tekirina kunzeze bantu bangi nnyo balina amataka naye nga kimwetaagisa kuba trust yafa okuweereza abantu ki sente kati abantu baprefaringa nti ngenda genda Uganda okiwulira newe nazimbako mu ekitono n'enzire ebweru n'enkola kuba n'abafamile tetukyabakola ki besiga kati nolw'ensonga eyo bantu bangi abalina amataka kati nze ngayo niwandiri Isima najja olidde mu December nga wenkoze ki covid nakulya Museveni nankwatira wano nangamba ate papa kibeera wa yes naye nga kikiriza kituufu naye bali kwakira mulala tutandike ensonga entuufu legendary Mukaabya wamulabye ng'akaaba mwamulabye social media Mukaabya batuswaza toyinza kuba bw'okula amaaso gajjako obutulututtu amaaso geegwamu n'obanga alina ebinyinyi kati bw'okaaba mu kamera Mukaabya abadde nga deleeti bantu abafiiridde mumigga amaaso gatuukadde nembuuza kati legenti abannange ekigambo legenti tugenda kijjawo mukyabyuzinze wiki legenti ku Horizon TV sebatta n'omulaba akola ekintu kyekimu n'owulira abafirigo buli what is the legend tubawo obwa prefect kubanga you are misguiding or misrepresenting a title any legend must inspire abantu bwabadde n'akaaba kifudde oli legend kigwakabidde ku TV which people are inspiring temuli agamba Museveni mbondese ndwale Museveni si musawo genda mbakaye simanyi enjuguma mbu balina billion boogera ku ssente zebatakolaki zebatawuliranga nako mbu simanyi tulinde 6 billion ku 6 billion temuyinza kuwaako Mukaabya panado toli kimukaabye kawepe gye bali bikubye ebibaluma muno Museveni jangu simanyi ondese mu nyumba Museveni musawo mulekerawo tawanyabakawepe ekinyinza okimanyi I want to feel the pity for Mukaabya nekisuse nakalaba sebatta ng'akaaba Museveni yagenda wanawo webonizaani bosa era nasigala ng'akaaba Mukaabya juzi sebatta tugamba mbanti ku mabanja ga milioni 3.5 nemupako okukatandika atano kakatwala kutegeera legend kimwe
abatugamba simanyi music association simanyi music culture simanyi mutugulewo simanyi muvuga amamotoka ne mumala obudde bonna nga mwerimbalimba mukwana wano ne wali kati mukabe wafiira wagenda kujja abaana nkaaga atutawaana tukyatawaana n'abaakafeero simanyi tumuziikula ng'odda ku Ssebatta katuli awo ng'omukaabi akaaba please ekigambo legend mbadde saakiveewo omuntu anakituukangako wanaabangayo omukolo tumumanye nsonga ki buli muntu atuyimbidde tulina abayimbi ekkoboko ekisolo ewa abantu bayimba kawoyo olubuto omulabako omusinza zinira Museveni yazina ne Moyi n'atuukagama Museveni bw'oba ojja Kenya aleeta omusajja oyo kawoyo omumanyi kawoyo yazina Entebbe Moyi n'ajja e Kampala n'agamba Museveni bw'oba ojja ku inauguration yange ndeetera omusajja kawoyo omulabako ali wali ku Petro ya Besigye musajja atulavuga ki mukole ebirala mukali abaana bo bakuwa abawala bafumbiddwe bakuweeyo ku bintu bakoddomyo balina mukatoki katugende wawo omusajja awotedde mukabi ono agwa mu doketi yammwe bano si be balina oyamba ati mukabi nedda bawuzijombe balina sente kyenzikiriziganya ne Isima ti mukabi yakabidde wakyamu ng'erinnya lye we liri Mukabya tosobola kujja kyobola nze ntandise okugira abasajja abaganda omusajja omuganda ozze ku TV okabye kati fe abanyoro tukole tutya kubanga tulowooza ti omusajja omuganda takaaba omusajja omuganda tosobola kubaawo eki naye kyenjagala okuddamu okugamba President Museveni sente z'abayimbi lwaki katandikira wati mukabya kiriwo ekiti sente we zivaayo sente bafulufiga bakusaasira mulina kakiriki kabalagadyawo mwabatambuza sente nedda wuliriza ziri wate wisdom nzenze kawagira President Museveni nga tosobola kujjayo diiru yiino nti nno nali ngikoze nampa sente era naye neewuunya lwali lunaku lumu lwe yansindikire wa maama nti oyo akuwe transport mga muzeeyi bwe ndijja wano ngezange transport omuyina mu ngalo oli mumpa nangamba wayi nemugamba maama oli nsolo genda nampa ekiwago ng'ompadde nkota osegedde yaseka na busesi neŋŋenda naawuliriza Mukabya nze mmanyi ekibakaabya muzeeyi kye twakugamba nti abayimbi baali bafuna mu music waabwe kye bayita copyright board wano tetwetaaga mba Mukabya bandibadde tebakaaba kamiliyoni ogenda balaba nga bakaabye bebekulu tannaba kukaaba lwa nsonga alina gy'akuba akasimu osegere ekintu ekyo nze namugamba twali ekapeeka nze kennyini neŋŋamba Jeno nemugamba Jeno bebekulu aba yazze wano n'akugamba leka music atambule nga waatambula munyigidde lwa nsonga ye bebekulu ajja kukubira omuguli epoti ajja kukubira omuguli andawea Mukabya tajja kikola muzeeyi nkusaba nkiddamu nakugamba nti bw'otoyamba abayimbi bagenda kutwesimbako Yesu akalulu kaffe akako kali Sekiwa naye nkubuulira amazima beemuppi be twetaaga nnamba bagenda basumbwa actually nze kyemmanyi ku bantu ba people power mmwe kye bakoze 2001 si gye batunuulidde what is going to happen after 2001 nze nekisuubira nti nno Walukaga asobola okwesimba ku bwa meeya kubanga erinnya meeya twali tulikola ki turespectinga lwaki abaana bazze ne beesimbawo ne bakaabanga Mukabya muzeeyi ebintu ebi president abaana wagana webakola etteeka ono mulaba nnyo ng'ayogera ebintu wano ebyabasoma when they make an act a law bateekawo ekitongole kigenda okuteekesa etteeka eryo mu nkola osegedde bwe bakola etteeka ly'environment bateekawo NEMA bwe bakola lya listen ministry is a ministry kati that etteeka twalina okuteekawo copyright board wano abafere ne bakiyingiramu nga mumutunudde nedda fe tutwaliwo Babenoni Kibuuka be baali bajja kyobola nagamba Edison nti jjawo galubindizo Babenoni Kibuuka bajjanga mu meeting kusayininga attendance basajja basima linda katono nnyo muzeeyi abaana abo nno Mukabya akaabye wabula waliwo abatagenda kukaaba tubeesangire mu kalulu abaana bolaba bagenda mu people power basobola okubanga ng'obalabanga ekyokusaaga naye linda katono nnyo abagenda mu people power tebalina impact kati abayo kati ndeeta ekibuuzo febe tulina ate mu NRM balina amaanyi anti bw'otoolako abagenze ewa Bobi Wine bonna abasigadde beenaale baliwo abeenaale bonna bwe kasitoma katoli mweri ate wakanata oyagala music yali abawagire n'akawunga teyabawa weenaale akyagamba bonna ngo abagenda mu people oba yagotegera abayimbi beenaale toolako abagenda mu people power abasigadde
nedda yisima si kituufu waliwo abaana abawagira nemunya n'okwewuunya mu president waliwa president n'abuuza genosale yaleeta ng'annyonnyola Mariam Ndage nga Museveni tamanyi Mariam Ndage ko genosale ate Africa ban naga what is Africa ban kati Africa ban nabo Museveni abimanyi naye wulira mubimugamba mu time ng'alowooza kubirala ntyobola yagamba Kirunda simukola ki simujjukira alabika we yabeerera owakabi nga ki wano waliwo omukwano gwange mutajjimbe Kalule era kati batandise okukola ki ex international tuleme oswazibwa kisusse bw'otuuka mu kapiira n'osanga Andrew Fimbo muki mukasa n'ojja n'olaba banoona bakidega bamutakabala okitegedde it is not good kwankamba bwe mu Sweden waliyo omuzanyi wa tennis nga muyita John Bjorn nga muwakabi n'abawakabi mu nsi n'amalala n'afuuka nga ba Gascoigne n'atandika onnyo omuki n'atuuka nga awaadi z'alina ze yafuna ennene azitwala mu mabaala azikole ki azisinge. Do you know what Sweden did? Yamuggyako ebyo ebintu n'emukolamu bulandi nti mu Sweden underpant eyakabi deodorant empale z'abawala zonna bazita John Bjorn n'atasobola butaswaza ki pride tulina oyiga nti omuntu katwaba atuuse ku levo y'abamukaabya basse batta kale abo bonna abayimbi abakuliridde wabengawo engeri okiwulira kyenagamba luli nga ndi ne ku after 5 boda ne ziba n'omwogezi ab'ebigaali ne baba n'omwogezi ab'eki ne baba organized industry etulaga nti bavuga amamotoka balina amayumba amayeka g'amataka n'ebulwa organization osanga kaye alina ekibiina Lagadi alina ki Waikibenda alina kiki ogenda owulira ngu ate waliwo ngenda bakolera ekintu kimu ba music industry nina omwana wange mpulira mwakolakola app ne bugaana nina omwana wange app developer gwe tuli mukolagana naye n'abagagga bange ajja bakolera app ya music industry ebayambi kubanga kiri sad kati tutuuse ku baleje nti tisebata n'akaaba so what is inspire nzo ina kyo inspiring nga nakola waliwo katono nnyo kejagala okuddamu mu kulisima omanyi eno industry waliwo abadde bagifunamu ngeri disorganized nze nafuna obuzibu ne mukwano go Balamu lwa kintu eki namugamba Balamu twali tutambula eri wa president nga tuli wa president nakunganya wa bayimbi nabagamba mbu omwami ono yabadde ngamba we yamala okugana mugamba Balamu toddangamu okumanyira naye yangamba Balamu yangamba talabanga kukaye nga yandaga anti oba oyine anti talabanga kukaye anti kakati labayo bwoba okyayina emizimu ng'okyayina ebiteeka olusi weerabira ebikwerabiza kakati nze Balamu buuza Catherine kusaasira obuuze full figure obuuze kalaba jasibe kubanga namugamba Balamu wano wooli mmanyi oyina contact zo nange nyina ezange sazze nga bano bwe waleesa abayimbi uliriza asi nyina kyendeta ku Balamu saagala muwunzikiremu ne mugamba wano okujja okutambula ne President Museveni nze nabadde nsoma abayingira mu mmotoka eyo nga ndi kololo ng'olina be waleesa abatalina na kaadi saagala kummanyira manyira abayimbi bo problemu yange we twatabukira ne Balamu eryagi nti abantu nga Balamu kulema kugamba president tulina institution zaffe kati nyina ekintu kyenjagala okunnyonnyola ate kyenenya ne Beno nkibuuka nti emyaka gyonna bo banywanga bunyu China sumbusa bwe bagenda wa President Museveni Tone Sempi gyali ku TV ono gyagambye n'amugamba musajja gwe tubadde mu meeting esukka mutano ne president olina ekizibu kimu toyogera lwansonga bwagenda ne minisita nga bamugamba toyogera nze waliwo minisita omwe yantwala wa president nga yagala president kunda bako face naye nga bataddewo si bayimbi nangamba wisdom naye nga simanyi nakindeese tuli mu State House nimugamba ye agenda tuli kuki nagasirika tuba tuyingira muzeeyi nga atudde nanga wisdom toyogera wane ekigambo oyo ganja kukukunya emimwa nensirika bwendi tugenda okulaba president yazze nga bayisaawo sente z'abayimbi naye nga baagala bakayi wisdom bala bako kubanga omusajja atutegeera naye nga bonna betuze nabo si bayimbi naawe isima njaga kuddamu kino emyaka we tujja baragadi baanita Serwaji baani bonna for the last 3 years actually 2.5 years President Museveni yaddira bwati abantu 6 n'abatayako Genosale ne Geno Kayanja tell me the problem in the music industry ne tumugamba tugenda institutionalizing and help us in this and that one onagambye waliwo ebibiina sibitegeera twali tetumanyi kanti mugamba ono kijja muyamba mu audio ze zaakola ministry ya agenda yetwala art ne culture
kati wansi waayo nga olaba Ministry of Sports wansi waayo waliyo National Council Sports kati Ministry ya Gender wansi waayo waliyo National Culture Forum erina kubanga National Council Sports kati National Council Sports yetwala ebibiina byonna ebyemizannyo kati Ministry ya Gender wansi ku National Culture Forum National Culture Forum byonna ebibiina ebya art ne culture birondo omuntu omwomu ne bijja ku forum ne mulondo obukulembeze wuliriza twamala emyaka 13 nga waliwo omusajja akufuga ne bamuyita Wasula James naye nga teri muyimbi amanyi ngaze musanga mu UN mu UNESCO naye musajja gwatasunanga ku gita naye omanyi lwaki ayimirirawo lwansonga aba mafia nga mwebafunira bamanyi wasaininga ku UNESCO ne bafuna biliyoni bamuwaako ne badya. That is a problem. Chiri nange nawagira musula linda katono umanya tawagira wasula waba kukwasa industry ng'ey'abayimbi eri docent okola ki kugambye kenzo waba program corona tazze aba busy okuva January paka ki so is chameleon so is utalo so otegera now teziba wabudde kupayinga attention ku what it may come after nga avuddeko hiti amala kutuuka nga takyayi trending natandika okuddamu okukola ki kuddamu amagezi agambe kati ate nga kiri yalina okikola ng'alina amaanyi ate wabeera n'amaanyi abaki nange wemba wasulanga kambabbe teyababba ndina katono nnyo era yisima kankubuulye nze waki nebaza corona twatambula waliwo omuyimbi omu Eddie Kenzo omulala mukwano gwange yakunganya abantu nange nampita ku Jahaz Pia mu meeting nenjogera ebigambo bibiri newabeerawo omuyimbi yaŋŋamba naye Wisdom oyina hit oyo Kenzo mbansi tukogenda kasitakoyogenda bantuuka wali Geoffrey Rutaya ne research namugamba okoze bubi kaye komawo oyo mwana ina information gwe tutayina. We have a problem chepagira isima abayimbi kyobola abatubya bakoseza disorganization yaffe era wo batunya nayo gamba owayi bali okane batubba lwaki lwansonga baagaana bo bennyini okuza industry yabo kyobola kati right now Ragadi national chairman wa National Culture Forum nina konzija kati kaisho kanzi bamulonda abata erinnya terigiragenda na mugaze obakali bali gazeti ngawe bali batandise bagamba otatukulira oyo yakoma okola hiti mudi kaka nenda it is not about hit song it is about leadership chobola bakolira linda ko wadakobisa Eddie Kenzo okugamba nti waiki benda akulira atya abayimbi bagamba President Museveni tayimpa walinze bibiina bino byateekawo taso ulira abantu bonna bakwasa olaba kaya kunyonyodde under the ministry wabayo sports council bayina culture mu ministry ya gender ekulirwa muzalera iki akumanya abayimbi bali panete bategeera olwokuba industry yabwe judde 70% illiterate people bagenda bagenda 70% bali illiterate abayimbi waliwo yagende wa minister namugamba tusaba tufune ministry ya ngate minister gwawa ogwo gwe mulimu gwe nene akati abantu abajega bali monsi minister kati alinga agalo mujja kati wembaze olwo plan usula mu binya oba wakavaawo kubanga no ministry ono mchala yakikola ki kati bagenda bamugamba twagala otuwere ekiwandiiko bawule ministry ya naye manyi lwaki twagala kuba mu ministry ya gender no nze kyenjagala okukatiza ku Isima kyayogera ate nga kikulu Isima abayimbi baffe bonna baseta simanya betya batulimba they didn't give time ku leadership mbubo bahit era nze bonna abatukola obubi oba actually nze nebaza Benon Kibuuka bayida tugenda kudda ku education gye tugenda okwogerako Benon Kibuuka yakola kyebayita he talked to the university nakola bargain bonna abayimbi okufuna ku education webayingira bakatolo bwa Makerere kyokka kyembala Benon Kibuuka n'emirambo gyatuzikira zijja kano empowerinza abayimbi ebina by'abayimbi tabeempawalinze lwansonga ati uliriza yabeempawalinga obba wa Culture Forum ebavutwala ndete mugikozesa anti kati uliriza tunulire eno ne mutakala ababbi ne bababba ne mulyoka muyombesani kubanga waboga tabateekamu ssente mu budget na Minister of Gender tabagiwa ssente bagiwa nesalako ezaki
ezigenda mu kiri mu culture naola mu sport kati isima kyayogera lindako kakati isima kyayogedde okino okuba kati isima manyo omanyi kyebeta Black Hole Ministries Black Hole Ministries zibaerawo nga bateekamu sente naye nga bazibiramu tezisi active kati olaba ministry agenda nzija ministry agenda erimba minister nga mukaaga simanyi disabled elderly youth natural eyo ministry sente zonna ezigenda muzina obuzibu era nyino nkolayo ninouliriza naye bazifuna labayo tulina okuba ne budget nga olaba National Council Sports nti wansi wa Ministry of Sports National Council Sports ina budget sente zo zifuna neziwafupa muhanji bitya bw'ojja ministry ya agenda National Culture Forum aga katonda mugulu tewali nusu era tukaana bukali na commissioner minister era minister aliwo peace mutuzo atwala kubanga state minister wa ministry ya agenda yalina okutwala art ne culture atuyambye kinene one yatuyamba ogoba wasula yali atubba n'agamba tulonde twalonda ddi bayita ebiina byonna bamama fina ne baleta kuba art ne culture mwe mtena arena jeno kanja n'abaawo nga executive yeyingira ne constitution ne certificate kati nga muyingira mino londo omuntu omu era kati kubanga bawulidde sente ezize waliwo ebiina batandise okujesalinga kati minister yagambye ebibiina betutafuna mwe mtena arena nowobo ojja mugenda naye kakunzike bwenti President Museveni mu myaka 35 kino nakimugamba sigamba wuliri nedda wulira njija President Museveni wati wulira President Museveni mukyabeerawo President Museveni mzei wange nakimugamba sikiga wuliriza nzija kyakoze mu music industry kutuwa one bwebajja bwe bagenda okufuuka Hollywood yaffe naye bino ebintu ebirala bya Bebe Cool kuyamba wisdom yamba actually ekintu kyokka kyendabangako kyekya Sam Mugagga kyateeka mu studio eri nze nfuna nnyo obudde mu bayimbi abo njogera nnyoko ne Bebe Cool Bebe Cool abadde nga aŋŋamba kuba namubuuza Bebe Cool isu ya Waikibendo wa president ogyogerako ki nga nvude ku after 5 Bebe Cool nangama isimo manyi obuzibu obukirimu tikiwe ekiti newemba ndaba Waikibenda tasaana kunfuga nga president but the onus is on me oba nsobola okwesimba oba mu kifo Waikibenda kyayage kibamukola ki kibamulondamu nangama isimo we must empower younger generation however tekyandibadde nti Waikibenda ye president nga wali ne track record ya moto ya kajo kitegeera to handle such a title it needs some backtracking or experience time naye Bebe nangamba ate ffenna abasaana okukola ekyo w'omugandi w'esime ali esima kwakakafu kati ate Waikibenda bamala omulondawo ate ng'ogamba oyo takola ki tanfuga takufuga naye ate wewakutuka okwesimba otokola ki tojja omanyiso Kigombe bamulondera twayita bannange ani yatugamba nti Bebe Cool ajja waliwo yatugamba nga tuli era Munyonje twalonda ne zituuka essaawa 10 ng'abayimbi bonna ab'amaanyi ng'okujja kwa nababakubira nzijja ntuuka bannange tebajja so Kigombe from nowhere ne tugamba kakati nga we tuli wano olondeka ye londa Sophie ki tugenda ofaayo buli muyimbi yenna yagenda ku Twitter Facebook nedda sisi makyayogedde kituufu nange nandiyagadde Bebe Cool kubanga mumanyi wana ina connection track record wayimirira wali kintu kijjula buli muntu abagenda sponsor olina okuwena magnet leta kundi otegere kyagambye sponsorship yokka ulira no linako kituufu kubanga abandisaanidde tebalibedde kukola ki bakinyoma atamalo kimuwa atalo Kenzo nga complaininga nenga ogamba Kenzo yimira wobuganye n'omuntu ne Waikibenda ne Sindi mulondeko omunga gamba Kenzo omuntu yakava ayina ne bakwano nga balina private jet nzire kuwala wuma kakati isima kyenjagala ogendako chokanga idi Kenzo aliko advisor wa wuma eggwanga ligamba yadduka n'abivamu yafuuka point of reference buli ayina ebizibu gyaddukira lwaki omukulembeze wammwe yateekawo koodi nti ne gwe babbye ettaka wataddukira mama fena addukira wa Museveni nabye gwe babbyeko akagaali wataddukira gwe babbyeko akalugu Museveni lwaki yeteekako omugugu n'abayimbi kankunyonyole ababaddewo nga Museveni ajja tukimanyi Museveni musomesa era Museveni yatambulanga ne blackboard nga yakawamba Museveni nga tali ku bintu by'extravagance
yagula n'ekitanda ekyasooka ku 2 mba advisor n'abanoga ati kikyasoboka oli property yaki ate gambye ndi kati Museveni yesanga after 2005 yakitegeera alina okufuga eggwanga longo ki period. What do you do? Become president of the what? The community people. Now era Museveni eddango okumulaba kiki kizibu naye president bagenda bakula ba politician ko tolina okwera mu kyemwerabya kimu. Museveni is a president but is also a politician in a party. And politics is about negotiating. Kati bantu labe balabanga mukabya akaba ngamuze musajjo mutwale ki enakasero kati anti ulida okali kubane Museveni abatati bamugambe nti olirinnya ddene ne wotuukidde okkaaba obwetaaga muka special ki kakwiki kati kakwiki ako n'akakolanga katase politician oba ali kwetaaga oba kale wakola oba afunye ekisa kati bano abakikola ne bakijanjawaza ne balowooza kyaki kyamaanyi naye ng'ezo okukatase Museveni azaaziwa abantu ey'eggulu abantu bayo Museveni ajja bayamba individual nza fa bagenzeko mu State House osanga abantu gwe botasuubira mu State House bosuubira tebaliyo osanga abakyala abantu anti ulira akati Mukalya akirabyeko nti owafirigo juzo ono kyaliwa ngasibira ne Mukalya ekimunyiza ki anti ulira akirabyeko nti Sarah Short yakale ne bamutwala nakasero ki ne bamuwa owafirigo n'akaba ne bamukola ki ebiriniragu ne bakola ki naye n'omutuufu abantu bonna be batutte tebawera kwota ya Mukalya gemaki gemazima kati Mukalya ekimukabya sintino talina panado wabula ekimukabya kola nti Sarasoti yajjanjabwako pulezidenti ye Mukalya kikoze eki takuna naye nga kyalina omumanya Museveni walaaka Mukalya ayinza okuba wamanya ekikwayi ono ayogedde ekintu Pulpega ayogera ekintu yali akigamba yagamba ebintu bya Museveni birimu ebisima kikugwako bukanize president advisor ekimukabya kati Mukalya kirimu ekiti nti okulaba nti Sarah Short addamu obuzzi Kariyoki yayita mu mukulembeze ne bamutwala enakasero n'okulaba nti omufuuyi w'omulere mu Afirigo yamuyita n'akola Mukalya omyaka ivirinira kati Mukalya tamanyi nti ivirinira gumuyimbi amanyi aliki amanyi trying kuba Mukalya alubamu alina alubamu amanyi those are trying ki artists Mukalya toyinza mugamba nti ivirinira gu simanyi Sarah Short bayimbi bana abasajja balina alubamu kuki naye kyeŋŋamba atirwa ekitibu nze ekisinga okunnuma Kafeero teyagenda buki bulungi wadde era teyagenda nnyo bubi naye ogenda olaba disentinse ogenda olaba bano bonna abayimbi abazze bafa Kisaakye abo olabe enfa gye bajja bafaamu ate si bayimbi bokka ne abamupiira nze kyenkola kulayawo tukwawo bonna baminisita tuteekewo ekintu kye bayita honoring wazimbweyo ekifo omuntu abe honored nti Fimbo Mukasa Magogo ne woba tewamuyamba tewamusangawo osoma ku bipanda tegeera ojogambe olaba omusajja bayita Mandela yagenda okukwata vira nga Majidu Musisi tagisambira naye nga Majidu Musisi waliwo yatuuka nga embeera si nnungi Mandela yasala ne basasula amasanyalaze ga Majidu basasula biruzi Museveni ali bize labayo kyemusaba Isima baminisita bano era peace mutuzo kiddayo ewuwe fe kyetwanyonyola president yayisiza bwe bajja ono alina ekintu kyaleeta point nkulu twagala ewantu nti balegenti baffe bwe bajja eriko acres esukka mwana mwenya n'ebizimbe byayo anti labayo kati president Museveni omanyi lwaki tawuliriza yamanyiire emyaka emabega 10 waliwo abantu abamu abeesimbawo nga bo be batwogerera tobola kimukalubiriza omugamba nti yogera ne White Benda kati Mukalya kyeyandikoze yandinoonyeza wisdom yandinoonyeza White Benda ate tutukuka kati olaba batuuka wa Balamu naye ekizibu kyaffe abantu abamu abakutwala wa president njawulo kati abaana abamu agenda n'abalamu bw'ati naga kati ate bati ennaku zino kuba wisdom awaayo report
kubanga kakati labayo agamba we natwala omusajja ono ate kakati wisdom n'abitegeera nze sibalinaako buzibu but tell the guy it's time to institutionalize the industry that's one two wabuziza ono bw'otugamba mbu nno mukabi ayagala ssente akikyamu legend bw'otuuka ku level eyo eyimuyete baki legase kati kyogamba gundi ayinza okukaaba ono omusajja tomulaba gwe bayita Alex Mukulu yes olowooza ali bulungi atali bulungi omanye ensi yomukwayinga abali obulungi abo ulira perception kintu kikulu abantu bonna boolaba mu parliament abasinga be bafere okitegeera naye genda opangise wa chairman oba oli mubbi kati chairman ye parliament erina unity omubbi omugezi apangisa wani wa chairman wa defense kuba gwosimbula ekyogenda onoonya ye ng'akola ki ne bamukwata omuwolereza noka musajja apangisa wani kati wa defense oba wa chairman mu Uganda ye parliament kati omubbi yenna yo yali muki mutayi kyengezaako kugamba kiriwe kiti abantu ba legend batandise okuinspiringa abaana abato wrongly nga mukaabya sebata simanyi mwenna mukutusokka abakaabanga ate mwakola nnyo ebisawe n'ebiki kati omuntu omunaku agaba nange ki ekiri mu Uganda n'akyawa Museveni n'akyawa Museveni yaloza Museveni yagaja kati mukaabya nzo toga munoonya ssente saawa zo mukaabya onakuba kulegase naye ate nze njagala tuwuziko ekintu kya mukaabya bwe tuti mbadde mbasaba era nze ekigamba abayimbi abato nembagamba abaana abakajja ba Spice Diamond ozobalaba ekirungi bano bamukaabya bano lindako ekirungi bano bamukaabya baliyose ne bakaaba nga ba Spice Diamond bali waggulu tiba Spice Diamond beetereze kyobola nakuba bino ebyamateeka nga waliwo agasajja agagamba nti Spice Diamond nga talinakuba luyimba mbwasooka jje simanya mwegalye mu nnyumba omuyimbiremu nga byagala okwebaka kuba nyina kakati muno ebikyali kyenjagala mukaabya kize kyemmanja gavumenti era abayimbi bakyakaba ne Spice Diamond wanaakula nga mukaabya asobola okukaaba muzeeyi tuyambe tuteekerewo cooperative board enyimba z'abaana ziddemu okugulwa Sebata yakwatako miliyoni 10 nga bamugula kati Sebata wafulumya oluyimba alina okwegayira abayimbi byeso ddukuba tekyaliwo abaana nakwatako ba publisher neyo trade union yanita ne tugenda mu State House nengamba president bano mbayita ba billionaire tebetaaga sente zo batalewo business bagula katola ba Shiba labayo atlindako Shiba omulaba Shiba singa yomu kwa billionaire be Uganda naye abala nyumba ejo ne wisdom gyayina asobola okumaliza myaka 10 n'akabanga mukaabya muzeeyi kyensaba abaana bano bato bakoledde kye bayita cooperative board nti ennyimba zaabwe ne balema zifunira bwerere zino telecommunication company zibabba zitunda ennyimba zaabwe ku siringiri 10 bajja ebyo nga tunabigamba president n'abayimbi bennyini bagambe nti twadda mu digital world twadda mu digital ki gwe making sure era nayagadde nnyo Shiba yalina oluyimba lweyatadde n'agamba lwa nusu mmeka bibiri mumanyize bafani bamwe to buy music mumanyize abayimbi bamwe abafani okugula ki digitale kubanga okuddawo kati ekikaabya mukaabya talinayo fani n'omu yayinza kugula oluyimba nusu bibiri yamanyire teepu kaseti okiwulira kakati abayimbi mwenna ekigendo bakaabya wulira ekigendo bakaabya one oba ofiirwako osigalemu akasengejja kikole kuba wotoli kikola tolimanya ffe tuvaayo ne twogera ne bakaye ne mutuvuma ne mutwambula ne mutuvoola ne ku endi ffe tuba twetadde tutegeere andiko n'atakola ki n'atandiiko naye gwe n'obeera ng'oli mu shadow olowooza abantu bakuliko kumbe tebakola ki ku endi ne mutuleetera ebizibu byammwe naye ng'ekyo kyonna kiva ku ki bana ability facing reality ogamba abayimbi bange naddala mmwe notandikawo ogamba bafani bange you must buy music kuba kati omuyimbi ng'atunda music ku layini nga ba Diamond ne bogala ebisaawe okiwulira Kenzo YouTube ye yokka okiwulira talina tagimanyi oyo muziko bamukaabya abantu bakyamwagala abasebata nedako genosale enyini yaŋŋamba kana
nali munyonyola ku corporate ne giyava bitanambuuza ekibuuzo nsobola okugula music wa Sebata ne mugamba jeno ndi mukamera ne aluliriza ne mugamba wulira Sebata bakola endagaano nga batunda music waabwe ewa kasiwukira badira bonna obwannannyini ne babuwa kasiwukira ezo endagaano ze bakola ku bakasiwukira zaali za bubbi beba mukaabya kati mukaabya mulaba oluyimba lwo n'emuteni oba Airtel oba ki noweerukozesa eina nnoonya kasiwukira gwe bawa ssente era nemalasikiria bwe yalopa emutiyeni nga music simu ki teyamupateeti nga siwuwe era kyensaba abayimbi mwenna lindako katono kano kakulu ketukotteko abayimbi ndi mukaweefuwe one wofulumya oluyimba genda oluwandise mu corporate era munoonye woluwandisa mu corporate bemanya is my friend URSP woluwandisa mu corporate funa code international standard recording codes wano bazigaba abayimbi osanga omuyimbi nga wakabi ngete babimanyi woyogerako edikenzo nga bakuvuma you don't know wakuba oluyimba is not kati alimanyi timu yakola buki right now naye waliwe twatulema ogenda kugundi Rema ne Kenzo YouTube channel zaabwe zirete ki ate bona oba omuyimbi nga music bamugula ojja kwewa space okujja sente ku YouTube zimakikole ki kati Kenzo alwawo okujja sente ku ki ne Diamond by the time wazirabako ng'olwedde zisobola video ne kati gwe omuyimbi omwavu atalina abantu bagula music YouTube eba yakawezaayo $2 ng'obikola waliwo n'abajja YouTube yansasudde n'aleeta kamera n'omugamba bakusasudde mekanga obuvunaanyizibwa ebizibu bino byonna nga tumaliriza ebintu bya Mukaabya abayimbi nga Mukaabya kuba abayimbi mwenna abaliroko abayimbi mwenna abaliroko Mukaabya twakakuwa sente zaffe emyaka nga 3 okubendo abayimbi mwenna abaliroko ng'okyali tudde mu music industry ne wooba tewasoma bya computer get somebody mututuukeko omuntu ofune rights zo ofune YouTube ofune Spotify Google Music gotafaayo teekako butezi ki music njagala okubagamba mu nsi yonna waliwo abayimbi mu America nga tagenda yawo ku stage yakola ekintu eki aproducinga music mu studio n'amuteeka ku market n'atuula nga teyetaaga yandibadde tibambi kale ye mutemusaasiramu olwa paradigm shift tekatuli mu kintu kiki kipya muwa benefit of doubt naye ate bano abakulira abayimbi abalegend bambi mwe bawozo bakakaye mu kifo ky'okwewaza alufaadi oleete ebyapa mu ssente z'abayimbi buli woofuna sente n'ogula ebyapa mujjo byaga isima okiwulira isima tebyapa tebimuyamba naye sente wezijja wulira kwatayo ku sente ntono muwe bano balegenti okukaba ku TV kibi nodda naye kati kyetukoze isima kyogenda okunyambako omanyi olabayo covid ono yanyambye abayimbi baali tebawuliriza emyaka 5 nze mbadde mu bayimbi buuza Beno Kibuuka omunnyonnyola n'agamba nja kuyita Faluku akuba akayimba kange bo nga bali mukola ki omuyimbi akola ssente mu bintu bisatu okutunda tape performing nga akola ki no kola ki digitalizing of course kwe kutunda bikoze bitya ne royalties ebintu bisatu mu royalties mu kutunda either tape oba bikoze bitya naye kati abayimbi bawano bwagenda na performing akimala naye jjukira mulimu ne bano ba Edison aba batwala ku Jojina gundi ne bayimbira obwerere kubanga nakuba music ko kuki ku Dembe FM ne babanga olaba omuyimbi alina keeping up appearance naye nga talina ki era ekintu kya digital omuyimbi gwe bayita e-pass bw'omu comparinga mu country olabanga concentration ya e-pass to perform ebyo buuka yabizuula nti ebyo be just energy nga ono wane vibe but the real money is on Spotify nakola music ali urbanized akola oluyimba lwa loko nga oludidi dadada nagenda nakola obuyimba ogamba olina balancing ofuna ziriki kyobola e-pass emuyimbi gwojjosanga nga akaaba tasobola abere mu nyumba ye nyumba sente ku digital kwezi naye gwe obeerewo tolinda bakuyite ku mwalo ekikwayi simanye katosi ewali abantu twabagamba babeereka tuveeyo Mukaabya
Mukabya ye setting n'abayimbi abalala mulabireko n'abayimbi abalala ne president ne government ya legend tubatume ba prefect nedda bannanga abasajja tubassa tuveyo nga tugenda omaliriza tugende ku muganda we Kamiliyoni yamuguddeko wabirabira report nagifunye tusoke ku Bebekulu yasoma Bebekulu yasoma Bebekulu yayita mulungi kale wadde yasoma kubana abasatu yasoma Bebekulu agamba yenga ye yatula mu 98 kololo Bobi Wine muyatuli bebe era bebe agamba bwe bategede point ya bebe eba balaga nti bebe mukulu nnyo kubani kuba Bobi kati bebe ajja kugamba omusajja waba yatula mu 98 ayino bayatula nange kuba nali kololera yandazeneriza tuze PCM yafuna 3 okyuli yayita Bebekulu nenga abana abaganda babeera ayina yayita nche najukire yakola PCM wechesi now Bobi Wine awabalimba kubanga wopima ebintu byeyatula n'opima n'ebbanga ly'ebibuuzo bwe twawummulanga tekisoboka nti yatula mu 98 era waba yatula mu 98 ne bebe deni talina myaka 3 mu 7 tumulina mu buntu obu bubiri bw'oba watuula esifo mu 98 deni watula ne bebe Bebekulu agamba tamulabako yali ava Lubiri nga bwatuuka maama we yali akola mu bulwaliro nga baba wano ne basenguka ne bagenda osoma otya primary amasomero 12 Nyanzi natulima mbu yabuuka ebibiina ki twagenza omugata tewali kintu kyonna omukulu Kamiliyoni asomerawa kati Kamiliyoni agenda asomera Kawempe yakola national anthem nkimanyi bulungi na anthem ejye Kawempe Kamiliyoni yagikola ki yagikola Muslim n'amaana agende Kenya kati between awo gende Kenya nga amazeeko okusomeka Kawempe oba yadda kati kamwesi n'akola ki but ekiresewo obuzibu Kamiliyoni mu kukola ebibuuzo bye bino ebiwedde ebya senior 6 now balese report ne banga isma report ninga ono chaliwa nzebe Kamiliyoni tuli ba munda era nabagambye report sijikola ki sijiriko ne aba agifunye bakambwe ne bangamba isma olaba wano history yakolebwa Kamiliyoni yali London ne mutima ne baleta ifananyi nga ine mutima abakuli mukkuba bekuba ebiki efananyi ne bazirowinga down ku GP General Paper lwe bagikola mu time yennyini nga bayina Kamiliyoni nga ali ku mbaga yani yaleema kati ne bagamba bagenda zirowinga ki essomero kati byabadde sensitive nga biri muno okukwata ki ate namba bagitwala senta namba bagitwala singa bakizuula nti sigo watuula Edimasa bamukwata okutegeera omwana bamukola ki bamukwata kakati awo report nenjivamu kuba eri family yange eka tutandike ku Kamiliyoni kwatidde nedda kansoke njakyerabira Kamiliyoni ngono wagambye nti mukwano gwange nze Kamiliyoni tafiira mu firimu osegedde Kamiliyoni oyo mulaba omanyize wemba njogera era wemba ngenda wa president watulwana bino ebya copyright bwengezanga case study amazima Kamiliyoni yatula senior 4 senior 6 obuzibu obwazze ebye Uganda nga obimanyi wuliriza tosobola kuba London nga bakola paper otegeke nkugamba naye nga Kamiliyoni w'omumanyi omanye Uganda Africa everything is possible Kamiliyoni nga w'omumanyi tasobola kuba masimu ana nga tajjeemu 2 ga makulu era yenna yaleese ojja kukwekanga wano Paluku nga yaleeta empapula oyo gwe mugambe yaleese mbu yali ku gundi ya Rema nga tomulaba afananyi bwebiri birimu yonebu birimu ajja kubakuba amasimu mwamugumya kuwala yali amaze okulaga standard mu normal life Uganda everything is possible naye kaye Uganda nzibu nnyo ng'olina kyoyagala nga kiri confronted by paper. Let me tell you, Kakozo omumanyi wenale mbamu obwa minister. Oyo yalina ba enemy Kakoza nga akuye kuya benale mbanji. Kati omuntu ogogera ovuganye naye akipiikinga apu. Kugambye nti waba serious. 1. Asooka n'azirowinga down essomero. 2. N'azirowinga down headmaster. 3. N'azirowinga down omwana eyakola.
n'abakwata n'agamba essomero ligenda vako senta ki namba mwogere kyekituufu kyekiriwa kubanga kugambe balina ebifaananyi nga history agenda mu maaso nga Chameleone ali London ne muti naye nze kyensaba Chameleone nina ekintu kyenjagala okugamba Chameleone omanyi waliwo ebintu byetukola nga kabampaani tosobola kuba mu firimu yakutulira pepa ate ne weerabisa that time yandibadde wakawuwe ng'akoze eki kubanga ng'omanyi amagezi togakola ki nze naddayo okusoma obukulu okusoma kw'obukulu tekukola ki kumenya manyanga osegedde Chameleone omanyi nti era bayida wekanzire ku kino nga sinagenda ku kya Bobi Wine abaganda mutulimbye nnyo abaganda buli gwe muleeta aliko question mark buli gwe mujjayo aliko question mark kati Chameleone tumuyita dokita wambwa dokita wansenene kubanga ensenene ziva wammwe kakati abaganda mutusobedde ate mmwe waliwo bano abaganda kabampaane mwe mulinnya mu mwogere nnyo katugenda bagamba mwe badokita b'ensenene osegedde ekintu ekyo kubanga mugenda ne mubikka abaganda abaasoma nga ba Elias Lukwago ba Ibrahim Ssemujju bakakoza ne muvayo nga mwe badokita mwe mutayina kati mubise ba Hilda Mani mubise kati Chameleone nze kusaba busabi kye wandikoze ku time eno nga tonnaba kulumba musajja giant Elias Lukwago ogenda kuswala soka wetereze akakana soko okayita okaweyo miliyoni nga ziizo osege yerese bifaananya yagala sente ebyo tebicha kati twagibuddeko kati okuba kati olaba era okumanya mmwe baganda mmwe buli ayagala okwesimbawo mu abaganda mwetereze abantu kakati basomye baruufu ojja kujjayo olupapula bwoti omwana akuchallenging bakusibe ate muzeeyo mmanyize Chameleone manyo manyi muzeeyo okuba essimu nga tagikwata oba wawunye chokola wapena abatulimba linako olaba balumbye genocide kubyettaka wali genocide yabadde alina okuvaayo nga ye kubyettaka wali ebyekkanisa naye balumbye wisdom kubyettaka nyina ovaayo kubanga nawe nakuba essimu set house teryagikwata Chameleone itaba kikyalina okukola ba mu kalulu Chameleone ba mu kalulu abuzambo simaya jayita bwati simagende ku kyenjagala obbagamba oyo bamaze dde okuwangula kyenjagala obbagamba kiri bwe kiti mwenna abantu Bobi Wine ulira abantu mwenna wano mu Central abayingidde mu kintu kya Bobi Wine njagala obbagamba ekintu kimu especially abayimbi emmotoka ogenda n'ogikolako service naye bw'ogivugirawo oba ogikolako DC service Bobi Wine much as we don't agree naye waliwo ebintu bye mwagaladdeko wabula abayimbi abagenze ewa Bobi Wine temumukolako service mumukolako DCG politics is perception kati we batandika simwe muli mu government we batandika oteka mu perception mu bantu nti ebitabo bya Bobi Wine biri matankane ebya Chameleone biri matankane oloba nesiga ebyakabako simanyi aganaga muwonna bonna baganaga yasoma nnyo yasoma nomala ebintu nga tobi practice nga muntu bikola ki bivaamu ate ekyo bitomanya obulungi oyinza tokyekawo bino byenkugamba nti omuntu ajja kugamba agenda agambe Waikibenda misplaced ki human resource okudde wano ofunye scholarship osomye oiro eyo oiro fenane Uganda gwe tukoze ki gwe tutunuulidde koso ogireseewo ogenze ku passion you get cause oyina okwawula abayimbi nakitegedde waliwo aba professionalizing talent waliwo n'abagendwa mu maaso ne talent okitegedde nti omuntu omusanga yasoma music namu professionalizing nga career ne wabawa mulimu talent tomanyi diwe erikoma nga bagravity goina kera kunomanya bitontome oyimbe kubiriwo now mweno perspective je bagamba intino omuntu yenna nga muyimbi tegera kyogenda okukola cause perception mujita abantu batagamba epapula babijingirire ate bakimanyi 70% mubate mwakola ki mubate mwasoma kati ate mwagala office ezawaggulu ekifo kyotandikira kwero siki wanu ojengo oyiga
nga wayika jitandi teyakutwalira lunaku luki lumu ovudde muvyeni walukaganga ogwa muki ekifo kiri wano mu kibuga meya mutataito tulina obafunira taito ezibajjamu nedda kati muyandeeta ekya Bobi Wine omanye ekya Walukagga kyekino kye nagamba ti president wotayamba bayimbi kubanga bayamba tuwa sente olaba bayamba konyina oyamba abakalamojja if you don't help this musician wewunzi twagambye president ne speaker yabadde tekimanyi nti mu Nigeria the last financial year entertainment industry yesize okuleta sente singa oil nga tebakimanyi paperwork down mu Nigeria wano isimanga akyayogera ku mafuta president namwe abatufuga amafuta singa muddya sente ne mistake mu entertainment sente ze musoro ofuna singa amafuta geba bedda nga wadde tebanaga abayimbi boyogera ko bakola videos tegereza mweza olwenje ne tule ati nedda ne bawa ati lidako by the way lidako isima mu Nigeria wali ekifo bakita Afrinoli nga buli muyimbi ba Wizkid bali basura bwayise mulungi nnyo bali basura nnyo mu ghetto nga bobo ina talent oyingira mu that village no bayo no luyimba nga balukwatidde nga lulinga lubakwatidde America government ye Nigeria kye yakola yafuna TV za South Africa by then negulako zi program olaba Ebonies ejja ku TV za menegule dakika 3 ne mu dakika 3 ne batuzanya mu dakika 12 zira dakika 18 nga bulango bwabo yabasa so segera ka Nigeria kye yakola yakura shows ku TV za South Africa by then evidence kulia omuyimbi abayimbi wa West Africa Shatawala ino limba ne Beyonce bolaba ulika idako don bolaba no gundo no yani ono Puff Daddy yakoza album ye ochuulira mwabayimbi bemutugamba bayimba kasensero twagala gawulya munsi yonna mu America bakugamba entertainment industry is the face of America. The country kubanga ye mira era America kwata $30 billion eziteka mu Hollywood naye the dividends mumuyimbi wa mwana netu kyali kayimba kasiti ya Rose kali gulo endala zene chikwayi kanzire mu yisima ku nsonga eyo Nigeria isima kanko info obasa neda nzija lindako nzire musajja ono interact manyo ina mudano kano kagate kodala nti mwagazisa abagagga tu sponsor yukubaka tolaba bano ba Two Face walo olimba lwe bakola ne TI mutabani wa Dangote yaluso $10 ati nzija anti abagagga bawano chobora abagagga ku mukolo nojja sala abagagga bawano chobora ba government weriva ko bagenda kudduka because batuyambye ekisente zaabwe naziteka mbikutya kadinda konzi jangi yagala kuwona info anti obugagga okubalanga oli mugagga abagagga betubalanga toteeka mu social gundi corporate social gundi activity one then obutu yamba kino obugagga kazi ndako nyina kyendeeta okuyamba kikulu nnyo mu Nigeria Obasanjo yagenda n'agenda ku CNN n'akuba akalango nti Nigeria is that bit of Africa ebiseera ebyo bakaye wisdom be Nigeria ne bamulumba ne bamugamba no sente zosasula mu CNN ziddire oziteeke mu entertainment industry Obasanjo n'abagamba mwagala ki kwe kuddire Nigeria ne bakola Afrinoli ne bateeka buli kimu nga Wizkid ono kyayogerako nti no video ze mulina za Orange Nigeria government lindako ye yakikola nemanya nti no Wizkid otumuteeka mu sente tugira tumujjamu tutya sente Wizkid kati alina abakozi abasukka mu 2 naye nga government yakola yamuteekerawo engeri amakubo yamu investingamu katujja ku Uganda tujja kusigalanga ne City Rose gotowana naye kati kankubalire butya Edikenzo nodde yafuna katwale Spice Dana okubena kulabye pako kutuka wali nga ina ba bodyguard nga wisdom government ya Uganda kikyere mutereddewo okujjako eddembe libogera eddembe olirya no liriza anti nkugamba nabayo lindako Wizkid okuba yatandika talent ye akugamba government ya Nigeria kirimu government ya Uganda Johnny Black nga akyali pota lindako bamma Johnny Black visa Johnny Black kano kakulu Johnny Black nava simanyi mbwa pota natandika okuyimba nakola uliza Johnny Black ne bamumma ne visa government yavayo ba individuals okujifuna
John Bulaka watunula ne Sindi ne Spice Diana government ya Uganda eriwo kujako tujja kaye ulira tena che yali ya ulira kaye pera support ya tumu ne question no ulira kaye njagala mutegeeze government is all over the world tezikolera ko for general state ndo babera walabe John Bulaka akubya amatafali simanyi waliwo omwala wanada some makerere ngakuba ki buloka government will always come out under what pressure wachuulira ekintu nga kiresewo ki pressure naye olaba Kiputei ababadduka amala wangula golo dinola buli minister nga akola ki atweetinga wakitegedde kubanga bategedde kyawangudde 5,000 naye obateeka mu kigo ekiti you must oli ku talent perform beyond ensi netandika okukola ki government yakategera omugaso gwa Kenzo kimanyi bwe kiri because atabawo ki katika omaze nkuddemuko isi masoko madde ku bitabo bya Chameleone njagala tumalirize bigithiri bano nti Chameleone bebe ko mugambe yasoma Chameleone te yasoma Bob Wine ye yawadde linda kanzije ku ya Bob Wine nenga mpunzika kino mu myaka 35 government ono kyayogera lindako mboina kola nnyo ne bakulaba listen let me tell no listen in Nigeria Wizkid yamala kola wa yakola yayimba n'abagulu katika kanzilemo obuyimba bwa kufira munno kanzilemo abatufuga abavuga Uganda kambabulire president na kigamba if you don't help entertainment industry legacy ejja kugwa kati nkigambe tunuza naweza kuchapa Bob Wine Bob Wine tomo kamera bintu byokuteka president kukanyamba abayimbi akala abereyo ati mwana wa binkovu mbuza oyinemba abayimbi binkovu nedda ko bamenyeka amagulu abayimbi abamukubya pressure abakubya pressure president Museveni baveterani terasobola president Museveni bukyobaawo Besigye takukubya nko pressure abadde Bob Wine tebakulimba yisima era nena kugamba muzeyi wotoyamba bayimbi bagenda kukubya pressure olinye n'ebizimbe bagenda kukubya pressure no nti president bulwabeera asooka alowooze ku bakiri yalowooza dda kuba lwaki buli ssaawa tata wange wogende mpiji bogus yattibwa nga bamubuuza abayekera baluwa tulina association abaana abaali ababayekera amazima bataddemu nsigo nze siri mulimu simanyi nsigo zakasooli bitya wulira nati sibagezezaako yisima nga tuzze mazima bucha tubeerawo nga abenarem tetufunanga competitor nga Bob Wine wemwe mujereka bayeteteina bagenda bajja mu mitima mmwe yisima n'abadde lukunjiri otyo njagala abantu balebe excited agamaanyi gonna gemulaba nti abayimbi wabadde ku visibility study yes okuva wenavudde Masaka kuva Masaka n'okwata oluguudo lw'Embalala Embalala waliwo omuntu ayambadde red ayidadwe okweyongera olushele simanyi wa yonna okuva Masaka ku welcome okuyingira Embalala eyo yonna temulinayo ayanguwe tetulina bano bakayo okuddangawo nti simanyi pulezidenti tetufunanga bukompitita alinga Bobi Wine no Chameleone yazimba ennyumba mu Seguku mu 2024 nga yesinga obuki obulungi mwali mulaba Bobi Wine nakola ki nazimba netulaba nga Bobi Wine yesinga obuki kati Bebe Kulu yamala ennyumba ate ne Bebe Kulu twabaye ki kyendera otegeeza kaye nti kano kalulu anajja ne mukali as the momentum raise kati Bobi Wine si wa amaanyi nnyo naye lwakuba percentage wakanya Museveni yegende ekula yenaagi leadinga ajja kufuuka waki talonenga Bobi Wine talina maanyi yisima ku Museveni tulina dakiika ntonoza mwe muli awo ate obuuza oligwe taligwe obadde ki kakati gwe wuliriza yisima fena tuwagire eki wuliriza yisima fena tuwagire eki enjawukana yange ne yisima bamanyi nti nno tuli kaserengeto kati kankubulye soko sirika yisima oyogedde njogera
ekibuuzo mbuuza gwe Bobi Wine yagenda lukunjirina JMP aliwa ono teacher by election tejja eriwa ate uwe uliriza isima twaga tugende kaya ulira isima tojja kwoge gwe tunuze no kamera pozi ngo yakala njikureko tunuze no kamera gwe cyali kati gwe uliza ayokete na sirise kati dabayo Bobi Wine waffe West kati ngenda kugamba luliwe twalonda Museveni walondera wotosubira na muntu yenna kulonda president waliwo bululu mwenda nga twebuuza ani ku kyalo eyo West teryasobola kutimba kakati poster ya red why babeera nga basirisa bati kubanga not every munyankole nti musanyifu gwe kankubulire siri munyankole yonna ntino tufunye center of president yagenda okwamba fa abamu nga tulina enteza peziwere ebyo ebyamwe banyankole bamubwe mu gwana wana no kati bulire si buli omu kati kankugambe by elections ezibadde mu Uganda ezakabi waliwo eyo mukyala gwe baleeta simanya oyo woshema nobera gundi naleta Waduli naleta Nowa East abo bonna yapira uliriza lindako isima kansoke male yo isima yali achali Sweden uliriza akalulu kogi simanyi shema because mita soko siriketu bene mpola isima bonna bagamba nti yalipira bayita Bobi Wine leo kai wajema yali alabanga kamutude uliriza wawita mwe yabange Bobi Wine abantu bonna be yagendako mwiru kyeyavudde agamba nga bamugamba lwaki walesewo Bobi Wine yakuleeta okuva ejjinja n'ogende wani mwiru yali wani Besigye mwiru yagambye Bobi Wine yajja ng'abaki ng'abantu abalala naye mu jjinja nali olwedde ndiki popular brandi ya Bobi Wine tewagira ali wansi kankuwa information nkyamalayo ku Kasiyano Waduri obudde bwaziba Bobi Wine ali kumuvubuka mulala yali muvubuka muto bamita Mulema ku Kasiyano nga tali Kasiyano wasensinga nti ground movies ono kamubuli ya politician nategera Kasiyano yakola ki this is the reason we have to justify nga gamba kiri wati lwaki bagamba be yaleta ate bamwefulize amaze Waduli yagenze aleka gwe eva mwebyo Waduli yagenze ewa muntu njagala kunyonyola nti lwaki be yaleta mu parliament ate we batuse mu genda bagenze bitundu biki bali kye bakugamba we ya popular oli tagenda kwatali ki olede oba oli popular kati sunzeno kati kankugambe mwiru akimanyi nti nno wali ngoma y'omusajja amwesimbyeko nabetaakomawo nabeta talina bitabo ate yali MP era kyamukisayo atirako yasoma yadde nabeta abadde emirundi atulabayo nabeto we nali mu mwiru akimanyi bamutaddeko eggere tugende mpola ono awadde info ya dakika wadde 5 n'omukkiriza agambye mbuno yaberepieko kituufu mulema gw'oyogera Bobi Wine yakola sina live yawandiika nga Waduli kansoke kya Waduli yagamba nali ntudde ne ba elder ne bangamba noonye omuntu gwayita Bobi Wine nali simumanyi Waduli ye yayogera nengenda nentukira Bobi Wine kati olwo Bobi Wine by that time yali yegase nabe FDC bawagira oli ani Mulema kati Waduli wajja n'amunnyonnyola Waduli Bobi Wine n'agwandika ku social media n'agamba okusinziira kuti n'abiwanze sibijjukira nsazeewo mpagira ki nejjukira by that time Mulema lidako nga muvubuka aliko FDC ku ground ono kyemugamba Bobi Wine si yali alese Mulema yali FDC Bobi Wine n'agenda eshema FDC yali ewagira mulala ne Bobi Wine mulala n'NRM ne batukuba akalulu tugenze jema tugenze eno jagambye ono musajja gwalese eyagenze mu an mwiru no mwiru yiya lwaki be waleta tebakwegasa lwaki badduka kati nzija zija
muse olaba ate ne mutabanyingira nnyo nga Bobi Wine oyo is underestimated by his opponents. Nga Museveni linda konzija no wuliriza anti abayo nga Museveni obamuyita mubbi ngera nga balaba mubbi omusana namugamba tugenda kujja Luwero tukulekeyo. He was underestimated by his opponents. Kati let me tell you something. No kyenkugamba kwangenda kujja kumpapula nkulaga n'okulaga tinabasoko tuvuga abantu batufugira ku affidavit. Kakati wuliriza ani mzee Museveni kyekyo koti affidavit atekwa gamendi kati nsijja Bobi Wine twasoka ne tumunyomba nga ajja kuwe mupi. Okisajja kine kimusekere ekyanene mugati sitawadde sente kimanya ani oyo. NRM yamuwaze nnyini ezajja okundi. Nzijja ani ono. Oliko bajja NRM nnyini Bobi Wine yateeka mu sente ng'azijja mu NRM. Kakati abaye kati omuntu akujjako sente akujjako abo mugezi. Bobi Wine atidde na konzija ejalonde sana Bobi Wine kimanyi NRM zija Bobi Wine agenda mu maka ga Njuba kasanga tiwali wa muzeyi wange Njuba is the die hard bebano bwe bati ku Lusegere Njuba naendo singa Bobi Wine not Isima oyo Bobi Wine abamujega tujja Njuba wachi maka ga Njuba wachi mchala Njuba wachi wenyale Bobi Wine wachi katya nzija wuliriza nzija Bobi Wine ono gwanyoma Bobi Wine asobola okubanga bano bonna basindise mu bibiina ebirala nga bambega adidde waddiri namusindike wa anti nabayo yabala Bobi Wine abala no Bobi Wine takyali mwavu bayimbi bano ono abayimbi bayogedde by virtue ngojeko empapula Bobi Wine kale zatulimba by virtue ye muto mubbo yasoso kakati nako katugenda kumpapula za Bobi Wine kati luliriza Uganda omuntu alina obuyinza okwogera ku mpapula z'obuyigirize bw'omuntu kooti ye verifying nga nekakasa ati buli oyo butu tomuleetanga nga twogera butu buli buti oyo butu yagamba butu mabirizi yagamba bwati yagamba nti nze nasoma amateeka namuganga nga togenda nga kwero disi nti aneesinga kwero disi butu genda onyenyera abaganda bamu abava ebuddu nga banywa cyayi omukalu buliriza wamubuuziza dda Bobi Wine gwe kyali gwe kati labayo Bobi Wine gwe tunuze no kamera gwe kyali gwe nze njogero ono yakuwadde dda comment Bobi Wine nadda labayo ono yawadde dda ndako yawadde dda utompa muzindalo omusajja anyambadde kadi ya UN ono ayambadde yero what are you ulira Bobi Wine first of all yasoma senior 4 my only problem ne Bobi Wine nanga bwe nalabye empapula ziri ngazi inako tugene pola empapula ziri zikyuka muki amanya nangamba ye omusajja naye lwakubanga bw'oba olumba Bobi Wine otesoka tuteeka kigere linako ndeta zirimu amanya nzija Bobi Wine tusobola okubanga tuli wano nga kituufu ng'ali wano ng'alina yasoma kati kankubulire America yali njogere banayo mudinako mabirizi butu atali roya mabirizi butu yagambye lindako mabirizi butu yagambye bwati nti Bobi Wine ne waba yakoma musini afo by that time okusoma diploma nga wetaga myaka 2 kati mabirizi butu yave buddu je banywa cyayo mukalu ne muwobo kankuyigirize by our time nze nange nina balwa ya senior 4 satura senior 6 nengena nekola diploma ya CPAU by that time yali ekkirizibwa nga it is an equivalent to senior 6 anti labayo Bobi Wine anti labayo Bobi Wine tusobola okubanga tuli wano omusajja ototerereza gamba wesifo ayina president kana senior 6 atidde people power no ayina muzindalo ayina mutegera kyatya aboge Bobi Wine ayina ntinde papula yazitidde kaye lulio wala senior 6 olukyukamu ero nolulaye akimanyi ntino muli busagwa azatabaja ka oyo musajja andira bali nange kamale sikagala mare yantama ayine ngeja amagala yagamanyira kabaka njagala mare bakusange omugana ubemiko malalo pe ndo itatekeke msako jamate jibu agenda mu East African Court walo watu 7 milioni 3 ata ine ngeja ko ngali mu nyumba esiro mukate ni yafuma LDC najikuba LDC mare cha anonya chimu anonya
nga wonowo omulimu mu kampani omuntu n'atunula ku mateeka agafuga abakozi okitegeera nga yajja mu kampani kunoonya kantu keyeekwasa alope kampani emuwe ki kanne mabirizo yazaaloopaloopa ebintu abavubuka bato gye bali ku univesity tebagenda ku LDC basoma amateeka n'agategeera ye n'amanya nti Uganda ng'abantu bali galibwe n'abeera ng'alinga bawiso ki buloga ng'alaba nti oba mistake yonna mu revenue nga ye omusanga akola ki ky'oba olaba yajja n'alippiraani kabaka inzo omutima gwe mmanyi mabirizi wa people power awunzikirizanya nawe wa people power bayinza okuba bali mu ki mu kazannyo ka simpata okamabirizi nali omugendo tugera kanoonya abenaale mbebe yandabudde kubanga mabirizi nedda talina sente muzeyi n'amalamu wa sente ataddewo mabirizi wulira diversion tukonsentrate ku bipapula watanga yabitereza otegeera katutadde ku diversion ndala tuve ku mulamwa akasajja ako kabutu nane male tujja kukuba akasajja akasobola kwakatwala ku diversion bano basajja b'NRM naye waliwo we naye manyi temuza tukowa tujja kudda omanyi nedda mbebaza twagoba abamu abaali bakola obufere ku line babeera awo simanyi njagala mama Fina what are you Uganda bagiguza bbi ogenda n'olabayisima wano ng'ayogera ebintu bya kusoma Abitex yenna nemuleta omusajja anyumira ebifaananyi by'ekisire naye waliwo omukyala yalumbye Balamu ne Catherine tugenda kukomawo mu party 2 Catherine mwesonyiwe ddala byonna weeyerusize ziya ddala ku Catherine omanye enjaga yennyini mwesimbamu ze nvaawo ogamba muwamuwa sente ogamba otya bilioni 5 gubi kwagala kuza Abdulmulasi Kusini era bwa Abdulmulasi Kusini be Yerusi Balamu azenga ali mmembo yejo Balamu si ono yekaza ne wankubadde ali mu kirasi yono brand white na complain nedda tetujja kubeera labayo nedda kale wategedde kale obuzibu obwaliwo netosobola kuleeta mukazi ono n'ogamba nti gwe anti simanyi sibitoze bitya nti wakwata n'owa Balamu sente n'owa Catherine gendo yerukireeyo bw'oyagala bilioni 5 yerukireeyo weegire n'omugongo kusaasira ogamba otya omuntu bana abaganda benkugamba ogamba otya omuntu nti nakuwa sente ku mbaga yo nakuwa sente ziyafurize mugamba nti muli bagagga mututamye n'ekyokubiri kusaasira yagaba appointment za Museveni mutumazeeko nammwe emirembe genda weesooti naye abatuwagira e Bulaaya mwenna tubatumidde eno social media tugenda gigobako abafere abayaaye naye mwana Bobi Wine oba alese akabadi k'amabirizi watukubye jje kubanga buli omwaka kuttemu naye nga nze kyemmanyi kiri kimu akakasajja nga we kagamba oluyimba katukuba financially academically